Kkooti y'amagye etudde Luzira okumala ennaku 15 olwaleero ekomekereza okwesa omusirikale Lance Corporal Herbert Rwakihembo era n'asalirwa ekibonerezo. Kano Geoffrey Kakama nga yabadde akubiriza kkooti eno yasaze omusango guno era n'agamba nti Lance Corporal Rwakihembo kituufu yatta abantu bano wabula mu butali bugenderevu kubanga bamala kumusosonkereza. Oludda oluwaabi lwasobola okuleeta abajulizi 13 okulaba nga balumiriza nti ddala Rwakihembo yatta abantu bano mu ngeri ey'obutemu era ne lusaba aweebwe ekibonerezo ekisingayo okuba eky'amaanyi. Bo bapulida ba Rwakihembo nga bakulembeddwamu Martin Muhumuza basabye kkooti okuwa Rwakihembo ekibonerezo ekisembayo okuba ekitono oba okumusonyiwa kubanga gwe gubadde omulundi gw'ogusooka okumenya amateeka abadde munnamagye akoledde eggwanga lye alina abaana basatu ate nga yasoomoozebwa busoomoozebwa bw'atyo n'ava mu mbeera. Wano kkooti w'esinzidde n'emugyako omusango ogw'okutta mu bugenderevu. Emusingisizza omusango gw'okutta mu butali bugenderevu era n'esalawo nti Rwakihembo asibibwe emyaka 3 ku buli muntu gwe yatta n'emyaka 5 kw'oyo gwe yagezaako okutta. Balondako ekibonerezo kimu ekisinga obunene. Bwejo jigira tambula concurrent. Balonga dake ekibonerezo ekisinga obunene kya savinga. Kati nga mu mbeera eriwo kitegeeza agenda savinga emyaka 3. Tugenda kujulira mu kkooti ya waggulu gye bayita General Court Martial era tusuubira bagenda kikyusa. Rwakihembo bamwambudde ebitiibwa bye eby'amagye era n'atwalibwa mu kaduukulu okumala kaseera oluvannyuma n'atwalibwa e Luzira, ekintu abamu ku batuuze mu kitundu kino eky'e Luzira kye batasanyukidde. Kwiga eri abakyala tigwa kutya abasirikale nga ayine muntu tosobola muyimira kuno omugamba nkuba nga tolina nakasaale musajja wamusibye emyaka mingi wabula kye tusaba tuwe account number tumuterengako sente naye abantu banyomye nyama gye yadde well and good edembe lyajja ne basosiza we bandikomye. Lwadde Rwakihembo abadde atwaliddwa abantu baganidde ku kkooti wetudde nga bagamba nti omusirikale ono abadde asaana ateebwe. Suhail Mugabi, NTV, Akawungezi.